Ate mwatu embeera y'omukulu Jakana Nadduli. Mwatu ate ebyokumutemako amagulu bweyongede okulanda. Oluvannyuma omukulu ono okumala ebbanga ate eriwerako ng'ate tafuna obujjanjabi. Oluvannyuma lw'aba CMI omuwamba mu drone ate ne bamubuzaawo ebbanga lino lyonna okutuusa gye bamuzudde ng'omukulu ali e Butuntumula mu prison nga embeera mwatu ate eyungu la amaziga ko project media atemba nyingide wongabuli jo na gamba video soka ojilikinge mwatu ate tusobolo kubanga ate tweyongera yo ne kugamba nti kumukutu guno tusoka ne twebaza ate na netutumira kubana bali abagenda saidi za walimba walabu okubake ejo jibatu sake ngalo ne tubagamba nti mwatu ate chemukola chamanyi nyo wano abali Dubai Kata Jordan Saudi Arabia tubagamba muli big nyo abali mu Oman tetubera bidde mwe bali kubanga te kumukutu kwe muli sawa ziba za maulire fetwa gamba buli sawa tukuterayo update era wo batoli kumukutu oyinza okusubwa nyigaka akade then story wobomaze ojiwulira ate okomentinge endowoza yo nsonga za mukulu Jakana Nadduli oluvannyuma ate olunaku olweggulo omukulu amanyiddwa nga Lewis Lubongoya okufuna intel n'ategeera nti omukulu Jakana Nadduli alisaidiza wali Ebutuntumula prison ng'ate mwatu gye bamukwatira kigambibwa okuba nti yeetadde mu ddene wamu n'omukulu Eddie Mutwe ne boolekera saidizeeyo okubanga ate babako engeri gye bamusinkanamu era bamuyambemu abantu bano bakikoze n'omutima ogw'okwagala ennyo naye ng'ate w'otunuulira embeera z'omukulu Jakana Nadduli emabega kawo yali avudde kumulamwa ng'ate ebigambo byayogerera Bobi Wine bisongovu nnyo okufa obufi naye abaana ate bamulaze nti aba NUP be bamuyiriddewo omubiri mu mbeera eyo omukulu ono kigambibwa okuba nti ebbanga lyamaze nga tafuna bujjanjabi tujjukire nti yafuna akabenje saidi za wali ematuga ku Bombo Road eri akabenje ako tekamuleka kyekimu to an extent nti buli wiiki omukulu ono yayina empiso ze yali afuna ogezaako muteeka mu mbeera asobole okubanga adda ku magulu ge abiri olw'ensonga nti yali atambuza migo naye omukulu ono yawambibwa aba CMI ate nga boto banyumiza oba oli mulema oba nedda ne bamukuba bubi nnyo ensamba gere ne bamukola buli kikyamu okukakkana nga mukama azizza bibye n'asobola okubanga ate akyali mulamu yadde ate abamu baali batandise okumubika olw'embeera egambibwa okuba nti yali emutuuseeko naye mu mbeera eyo mukulu ono adde takyafuna bujjanjabi to an extent nti yatuuka nga mwatu n'okuyimirira takyasobola amagulu ge gonna gatandise okuvunda gatandise okumenyekamenyeka okulagira ddala nti omukulu ono yeetagira ddala kye bayita medical attention olunaku olw'ejjo ng'alabikako mu kkooti ng'omukulu Lubongoya agenzeeyo okubanga ate amuyambako yeegaane emisango egyo gye baali bamukaka egy'okwawula yawula mawanga ate mwatu abasibe be bamuyoddeyodde ne bamusitula nga tasobola kutambula yadde ne bamuleeta mu ki mu kkooti asobole okubanga yeegaana biri ebyali bimukakiddwa era mu mbeera eyo omukulu Lubongoya yabadde mu nnaku ey'ekitalo n'agamba nti ebintu byono wabikunyumiza mwatu oyinza n'okusulawo n'agamba naye katumulinde asobole okubanga avaayo ajja kubanga abiteerako bannayuganda naye ye ng'omuntu Jakana Nadduli Lubongoya n'agamba nti yeetagira ddala okubanga afuluma ekkomera agende afune obujjanjabi binga tekiri leti olw'ensonga nti ayinza okufiirwa amagulu ge abiri mu bintu ebyokusaaga ne bintu ebitategeerekeka naye nga ffe twewayo okutuusako buli update ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda wano ku mukutu ogwa Progen Media likinga commentinga era subscribinga.